Tuli ku lifestyle kansule mule bulungi nyo mujelo kuje mukwasaganya abantu abambali blessed ntineba kwatako bibera blessed edikenzo ono yatandikirize ekintu kyo kuyamba abaana mukimanyi anonya banango funa kuwaso Emmanuel Uganda lifestyle Facebook page gende like ngeko o bengo following ampalampala edikenzo buli dance group jola wa mugwange yakabi currently yava ku Eddie Kenzo kuyimba luimba stialosi nde nafu na unogwana ba ghetto kids obakola video eyagenda viral munsi yona ya retina award ya BET munange kubale kuli yao ngo muyimbi Drake ono rap mumanyi omumeriko oyo ndoza rapper navayo na connectinga ne Eddie Kenzo jukire Eddie Kenzo amanyiddwa munsi yona ekyo kubire Eddie Kenzo amanye abayimbi banje nyo munsi za mangi bwero era yemwe mbwe yugenda singo kubire international one di samsuza na connectinga ne Drake Drake namgamba ndi asaba ku video yabo no wana bo Masaka Kids mubumanyo bo asaba ku video yabo agiteke ku mukutu gwe ogwa social media ayongera kubanga promoting nga kubanga bwa musanyusiza nnyo and maybe ye bujyo tumanya he may work with these kids all together so abana ono bakola video ya tuyagali ya Kenzo eri mu viewership esuka mu kadde 19 ku YouTube internationally ensi yonna egirabye akiregeza kuno kuwandiibwa omukisa omulala okulaba another group from Uganda working with an international artist ku Eddie Kenzo stialosi abaana ba ghetto kids triplets kwe basobola okufuuka ab'omutawaana ne bagenda ku stage ya BET ne bafuna awadi ne batuuka n'okukola video ne French Montana yatambula ensi yonna ne tukokuwa nga unforgettable ne bakolera sente kati ne bana abaana if God wishes byonna nga bigenze nga bitandise kati tujja kulaba abaana bano bakolako ne Dre oba Dre oluyipa all together so naye nga byonna it's you know a path through Eddie Kenzo eyatandikawo ekintu ky'okukonsideringa abaana niba nga bayambibwa okuva olwo kuva ku Kenzo n'akayimba ke bakola obulamu bw'abaana ba ghetto kids tebudangamu kubeera kyekimu abaana bakyuka obulamu abamu bagenda bweru abaana basoma yafuuka enigi enene ennyo erabirira abaana abatalina mwasirizi gumala kale oba bayina ekitone abantu nga ba mubalaba musembi abalina abaana 50 mu house you know obulamu bwe bwakyuka nnyo bekole na biki because of that so niona Masaka Kids it can be turning point of their life singa ekyo kino ekiri wakati wa Drake ne Kenzo kiyitamu nze wasu Emmanuel.